The Best Tune Records. Aha! Waliwo ebintu ebimu by'owulira ddala n'ogamba Uganda olemwa. Ono asaba amagezi bimusobedde bimutabuseeko. Agamba nkole ntya nze? Ono bamuyita Rachel ali Namasuba awo agamba Kadaama amutwalira omusajja obufumbo bugenda. Anti bano beekubira ku imo ne beeyambula ne beekola ebintuntu nga mukazi wattu alaba. Bijja bitya era byatandika bitya? Ono yagambye Mutindo ebintu binsobedde. Mmaze n'omwami wange emyaka ena era tulina omwana. Twatoba nnyo ffe b'olaba e Kawempe ne tukola ne tubaako we tutuuse. Amazima tuli mu mbeera eyeeyagaza. Twazimba, emmotoka tuvuga, tulina ne bizinensi eyaffe gye tukola. Kwegamba tubadde mu mirembe emiyitirivu. Naye nga bw'omanyi bino ebya WhatsApp, ndowooza omwami gye yasisinkanira Kadaama ono, omwami tayagala mwogera mannya naye yagambye Kadaama oyo bamuyita Sumayiya ali mu ggwanga lya Dubai. Baamala ebbanga nga banyumya n'omwami omukyala ono ne yeekengera wabula omukyala bwe yabuuza omwami yamutegeeza nti Sumayiya ali mu ggwanga lya Dubai kituufu naye amuyambako omutambulizaako bizinensi ze eno ssaako n'okumuzimbira enju ze e Uganda. Omukyala n'atakifaako. Era emirundi mingi Sumayiya aweereza ssente omwami n'amugamba oziraba zivudde wa Sumayiya era omwami ono n'atwala n'omukyala ewali ebintu bya Sumayiya by'akola. Naye ono agamba ekiseera kyatuuka ne neekengera ng'omwami wange asusse okunyumya ne kadaama ono. Omwami yali akomayo waka ku ssaawa nnya n'akyusaamu obudde ng'akeera okudda naye oluba okutuuka bw'ati adda ku ssimu nga tanyumya na mulala okuggyako Sumayya. N'atuuka n'ekiseera nga ne mu kisenge mulinda otulo tetunuma ne neebaka ne mwerabira n'akomawo n'agwa bugwi. Kyambuuseeko omwami navudde ewaka ne nsibawo. Yakomyewo nga siriiwo n'aggulawo kuba alina ekisumuluzo. Nabadde ngenzeeko mu katale kugula bintu. Nagenze okukomawo ntunula mu ddiiro ng'omwami wange simulaba. Ngendako mu kiyungu nga simulaba, okutuuka mu kisenge nga simulaba. Wabula mbeera nfuluma ekisenge bwenti ngenda okuwulira amaloboozi n'okuwoomerera mu kinaabiro ne ŋŋamba yi omwami wange ate kiki? Ne nsooba mpolampola n'aŋŋamba kye nnalabye kyanneesisiwazza ng'omwami wange ali bwereere. Ali ku vidiyo koolo ku imo banyumya ne Sumayya. Kyambuuseeko sibitegeera. Omwami we namugambye biki bino yangambye sooka ondeke mmalirize nja kuddira. We njogerera bino yangambye ali wa mukwano gwe gy'atudde tamanyi kiddako. Awulira ayagala omwami we naye kadaama afuuse kadaama. Sumayya amutwalira omusajja yeebuuza akola atya. Kadaama obufumbo taabutwale? Abange kadaama w'anaakomawo yeebuuza anaasigaza omusajja? Olaba omusajja amutijjisizza akyali eri. Kyokka omwami amugamba mbu kadaama tamwagala naye tamwagala ng'amweyambulira. Kale lekawo komenti yo wansi awo ali ku TikTok nawe ali ku YouTube ku Mutindo TV ku WhatsApp 0781663596. Nze Mutindo the writer, tumuyambe kadaama obufumbo alabika abutwala ddala. Uganda olemwa. Kale oyo tumuyambe ekyo nakyo kiveewo. Osobola ofollowinga, subscribinga, likinga, okommentinge, tugende maaso. Bambi nkole ntya nze? Kale tuyambe oyo tulabe. Mutindo TV, the best online TV.